SMX oli mutini yongezako katini baseline ngantini jikubise gono fefe busiwo anti bakaisa ka fefe busiko alongside the SMX ya man ya galo wo ya gale ne X and ne SMX. So is it practical nti wozimba pate obo yagala kujjako president? No. Okuzimba pate actually kitegeeza okkiriza nti Uganda is not bleeding. Ense bleeding ozimba moti ekizimbe kyaki? Ense bleedinga ozimba moti ekizimbe ekyemyaliro omusanvu kyaki? Yene wetuba tuli awo ekizimbe ekinene bwekityo kyaki kyekibeera ku pate? What is on the pate? Omanye ebikolebwa ku pate? Andi wagenda kubeera offices ebiwayi ebyenjawulo, Women League, Youth League, Elderly. Wagenda ba hardware, boutique, studio, Women League ngekola ki? Mulimu obutambi bwa Jajja Ichuli Isma Olaxes bwendaba noweebuuza n'okwebuuza ddala kituufu omusajja ono yafa ate ng'Abaganda bwe bagera mbu oluusi tumala kwekola ne tujjukira okubuuka oba ekintu ky'olina oba okinyooma ng'okizaalawa kimala kuvaako n'osooka otegeera omugaso gwakyo. Jajja Ichuli Isma Olaxes ebigambo byayogeranga we yali ng'akyali mulamu ng'oyinza obiwuliriza n'obibuusa amaaso naye ate kaakati abantu babikomyawo ne babiretinga n'ebiriwo. Waliwo incidents ziwererako ddala nga mukaaga ezakatuuka we ya Alien Skin yali ajogerako dda, eya Shira Gashumba yali ajogerako dda, eya Bobi Wine eno yali ajogerako dda. Incidents nyingi zali ayogerako dda naye ng'engeri gye zituukiriramu oyinza n'okwebuuza n'ogamba omusajja tabanga teyafa ng'eyo statement yagikoze eggulo nga kino kimaze kubeera nga kigibeerawo. Ya analyzinga issue ya Shira Gashumba n'olabira ddala nga Isma Olaxes nga bifaananyi bye eby'obwerere bimaze okubeera nga birinkinga n'olabanga Isma Olaxes yakikozeeko ng'ekyo kimaze kubeerawo. Na analyzinga issue ya Alien Skin eyo saga gye yalimu ne Palaso ng'oyinza okugamba Jajja Ichuli yamaze kulaba butaami nga bwe bwali okukyogerako. Kati na kino ekya Bobi Wine okubeera nga yazimbye ekitebe wali eri e Kavule nakyo engeri gyaki analyzinzeemu oyinza okugamba yasoose kulaba ku kizimbe then n'asooka akola komenti ye eno. Naye kanjikuteeko sooka owulirize bulungi nnyo ebigambo byayogera naye nga sinabeera nga mikuteako kankusaba subscribing wano ku SMX Media tojja kubeera ng'omissinga updates naddala nga zino. So is it practical nti wozimba pate oba oyagala kujjako president? No. Okuzimba pate actually kitegeeza okkiriza nti Uganda is not bleeding. Ense bleeding ozimba moti ekizimbe kyaki? Ense bleedinga ozimba moti ekizimbe ekyemyaliro omusanvu kyaki? Yene wetuba tuli awo ekizimbe ekinene bwekityo kyaki kyekibeera ku pate? What is on the pate? Omanye ebikolebwa ku pate? Andi wagenda kubeera offices ebiwayi ebyenjawulo, Women League, Youth League, Elderly. Wagenda ba hardware, boutique, studio, Women League ngekola ki? Ezo position bawa muntu yegwa akulira Women ki? Tomanya omukazi akulira Women League munopo n'abageresera simanyi n'abageresera kati bakulira bo bamanyi. This title, listen, ekisookera ddala. One, lwaki yenale mutayina party educate? Because parties tezikkirizibwa kuba na property. Naye mwakuŋŋaanyaako essente aba NRM obuwumbi n'obuwumbi milioni 139 eza dola. Mbabaza olwabukwata Museveni n'agawaayi pata ogenda giyita yani bajja kubuuza eri ku kyapa kyani ko mbabaza Museveni gwomanyi kyoboko because wali wagenda okuzimba office wali ku kibaati wansi wali wakyali wakalu bategeera bajibana kulitayalinga mu bukulembeze ne bazimba edikwota nga baagala olya mu bwa MP ne sitampu. Do you get it? NRM kubanga you never Museveni mugezi tokolanga center za power bill era ekibiina ne wekinaggula kijasanga Bobi Wine bamuggyako dda yekoledde kuba eri mutwala because anti Secretary General Lubonge yakujjako ku pate ng'oli eno office za Lubonge yagwe Secretary General omusajja ategeka delegate conference ne bakujjako. Bobi Wine is working for the gallery yekitya nga olaba abayimbi ba Uganda bw'aba talina music apapa kuzimba nnyumba bagula mmotoka bw'omubuuza music gaganga nina ennyumba omugawaye tetuyise bazimbi okitegeera bw'omubuuza oluyimba gaganga nvuga emmotoka kaddiwawaye tetuyise batunzi ba mmotoka twagala
music. Kati Bobi Wine kyali mbakiyita woodwinking akolesa okukavalinga patches abawagizi babakuumirako mpaka kalulu kakolaki kajja because bwe yalaga pated quarter ekyagenda mu maaso z'engalo koza abantu bawagizi ba Bobi Wine tebamanyi na mateeka pate teba na property kati twagala otwa pate teba na property ani nannyini ettaka kubanga ettaka lya pate lirina okugenda ku foundation nga olaba Obote foundation yaliteka ku ttaka Obuganda bwe lyawa muwala waalyo Opeto n'atubba ettaka n'ateekako n'ekizimbe kya famire ye naye twakubiraawo engalo twazinira eryo ettaka okuli Uganda House. Uganda House ettaka eryo Buganda yaliwo omukazi Omuganda yasooka okuba woman lawyer ye Miri Obote Kavule mama waffe omulungi. Kati Opeto n'ategera Obote erinnya ly'Obote ye Opeto Abaganda bamuyita Opeto ekitegeera kati Opeto n'ategeera laga Abaganda baagala kunkola kinaawasa Miriyaki Kavule n'akwata ekizimbe n'akikuba ku ttaka lya Miriyani Kavule n'asimbako UPC headquarters naye olw'okuba twalinga Nupu Way today twazinaffe ku kizimbe kya UPC everywhere UPC ng'olina ky'otugamba naye geza oyingire ku kizimbe ekyo lw'olitegeera nti kibalako kyaba UPC ne bw'oyagalako omwaliro genda obuuze Ola Lwotunu kooti yasala nti Ola Lwotunu ye president ekanya ani yoli ani akena namugageza osale wano ne Miri Obote enale mlengwa wayi wazimbawa enale mlengwa egenda nakena ningi kooti yalangirira ani Otunu kati ebintu bya Kibalama mbyegendereze bikyuka muyinza otuuka ku kalulu nga Kibalama yago balicognize ne star